state house umbera ye jetulimu umbierisatu bugenda kukola yo chimu makaga mwami Museveni state house maka si president's office ne president's office waliweza agenze yo zino umbierisatu byagenze mu maka abantu bamaze banga tebakola busente wali mu business bufude abamu mbadde ndaba wana abantu abalunde enkoko enkoko ngaba ba zifude nezi kubanga emere teriwo naine emere taina katale tosobola kutunda enkoko bobo inde enkoko omutwalo no gutundawo abali basike enkoko bonna bantu badaika kadi so business nze ndi mulunzi wa enkoko yafa waliwo plani ki enenzi zenguru waliwo plani ki banobo na abantu abatachakola emirimu ginavawa ebizino plani hizo na zandi badde zetuwanyisagana kwebirowozo kati waliwo plani ki sente zoe zinazitambuza zero mu kifo ky'okukola ebyo era we wali obusungu bw'olaba badda mu parliament ne beewola obukadde lukaaga bukadde lukaaga obwa euro euro esinga maanyi dola beewola obukadde olukaaga obukadde lukaaga obwa euro bulimu obutabalika nga bubiri n'ekitundu buwumbi 2025 muda Uganda muza Uganda buwumbi 2025 bwe bakeewola kati wano mu COVID ku buwumbi obwo 2025 badidde akawumbi obuwumbi 10 ne baziwa nti za kukola ku bi ebitayogerebwako kyebayita classified ezimu ziri mu state house etutte classified ya buwumbi 300 classified state house umbera ye jetulimu buwumbi 300 bugenda kukola yo chimu makaga mwami Museveni state house maka si president's office ne president's office waliweza agenze yo zino buwumbi 300 byagenze mu maka abantu tebaina mmere basawo tebaina bye bakozesa marwaliyo temuli bikola tewali ambulance tewali bino naye otutte obuwumbi 300 mu maka obutagambwa ako Auditor General taina ngeri ki ja kebera kulaba chichiche dana dibalirira mu nti zakola kino egwanga telimanyi kye zigenze kukola obuwumbi obulala lumana nabo badde bweyongera ku bulala obubi ebibiri bwagenda mu defense nti nabo bwa classified tetuli ku lutalo tewali mbeera yetaza sente kati egwanga liri bantu kufa kirwadde mu defense obuwumbi 10 otwalayo bwaki kati egwanga lyonna litabuse ku lw'obuwumbi 10 ababaka bwe balatire 10 bwokka nabo tebasanidde kubutwala of course naye babutwala nti zino zikoleki zigeziyiteolokuyita babasuulirayo 10 obuwumbi 10 mufunza kuba yali ddiiru babebaawo bali ku 10 kwe balwanira olukumi lukwate wali lutambule kale eyo yembeera bwe tutateese ne tumanya abantu ne gy'obasibidde banaavaayo batya banaakola ki nga bakomyewo banaddamu batya okwezimba abaana bo boogambye nti badde eka banadda batya ku masomero nga n'abazadde babadde tebakola ani ana abasasulira okuddayo ku masomero fees zinaavaawa ng'eggwanga tutegese tutya eggwanga lyonna liyimirirawo ku buyivu obuli mu ggwanga abaana bano abaana okusoma tegwandibadde buvunaanyizibwa bw'omuzadde omuzadde omwana akuyita mu buyisi naye mwana wa ggwanga tubategekedde tutya kati okudda ku ssomero ani anaasasula sente zinaavaawa ebyo byonna teri akola pulaani tetulaba ntegeka etematema sente
buno obuwumbi olukaaga nakugambye nti tebalina kyebeeterekera tetulina reserve kati weewoze buwumbi lukaaga bonna mu ddakiika emu obutemye etemye obukwata ekkubo lye tutamanyi kale awo wewali obuzibu nti eggwanga liri mu bunkenke bannayuganda ebyo bino byonna byonna bibaawo lwaki lwa nsonga gye tuzze tugamba nti tuwangaalira mu ggwanga ffe abanansi mwe tutalina ddoboozi mwe tutalina buyinza so abalina obuyinza ebintu babitwala nga bwe baagala era kye tuzze tubagamba nti akadde katuuse bwe tuteerwaneko ne tweddiza obuyinza ne tubanga obugagga obuli mu Uganda ffe tubufuga nibwe tugamba nti kino kikolebwe nga kyekirina okukolebwa nti bakulembeze baddayo ne bafuuka abakozi si bakama baffe bwe tuteerwaneko ne tuteekawo embeera eyo lino eggwanga lijja kuzikirira era abeebweru bagenda kulitwala era ne wetwogerera we tutudde balitwala buli lunaku abachina batuuka era bali buli wamu amataka bagatwala abayindi batwala aba buli omu atwala abantu tugenda kwesanga nga tuli baddu n'ezo ensi z'owulira zaalimu bannaasangwawo abaafa ne bagwawo mu America mu Australia waliyo bannaasangwawo kati abaliyo bava mu Bungereza nawanawa nawano bwe tugenda okubeera singa tetwegendereze kubanga osobola otya okubeera mu ggwanga nga tolina research gy'okola nti weewaawo tugamba nti tulinda eddagala libeewo naye wano tetulina anoonyereza kulaba nti eddagala likola ki libaawo vaccine okugemebwa nti oli yanaasalawo okugema bwakugema butwa era nga togwawo tofa n'ogwawo era in fact kati waliwo entiisa y'amaanyi egenda mu maaso eya vaccines waliwo endowooza ez'enjawulo ezigamba nti wandibaawo pulaani egenderedde okukendeeza oba okumalawo abantu abamu ebintu bino tosobola kubeera ng'ogamba nineggwanga nange nineggwanga lineggwanga lyange nga tolinamu busobozi dokita nga tolinaamu busobozi bwonna bwotegeseemu obunaakubeezaawo ebitongole bino onoobeerawo ku lw'amagezi n'okukola kw'abalala